Kufu chivera chi, oba chichi, omukuru mayanja, mzei mayanja, mwadi. Wakati kwa tude yungo laba TV, yofe tutude yungo kubanga tutusa kwa dare, chitufu chichi. Wali huwa na msaji yono kwezi. Tumula nganye na hati tulabagani debanga tene. Yale chitufu chichi, mzei mayanja, msaji wafe mzei mayanja, mwadi. Katusobudo kumutu ulirao, natira mwerezo bubaka, abasaba. Ne bambirundi ababiri mu nsozi ndoza nzei manja ajja kumbulira abazeyi batandise okulwala bonna batugwako tuba tukuba tochi mu nsonga ezibazi guddeo mu ggwanga nga tukuleetera amazima agali eri amakusika agatali mawanja agali ebuziba eri ge tugirayo ddala mu ddala ekituufu kye kine nja kusooka ngaze ku bbali okimanyi tigundi First Islamic Appreciation Awards 2019 TV omusumba Augustin Gate wa ABS ewereddwa ekirabo kino nno nga kyekyokubeera nti ye TV ey'omukwano nyeri banafa abasiraamu ate nga yo ya musajja mulokole musabi wa bulijjo gwe mumanyi owoolulango Pastor Iga Augustin abizzaayo nenda mu abasiraamu tubeebaza kuba tusobola kubeerawo nammwe nga temutuwa kasente mwongere okuleeta era baleeta sijja kweyongerayo nnyo wala kasooke nkubuuzeeko nudda okulaba kugamba ute mugana nkaga bangambye ojja Lubaga ye Lubaga si kusikujja buzorede mwendi kwetaaga kuongera kugumiza bugumiza okay. Na kukuwa bukulembeze yes. Okulembere banno boludde ngo obolwa nabo okay. Yensonga nsonga kijongera okusinga okwenyikira okwesimba ko obo kusimba kwenyisira mu Lubaga tusembye nye mabega yes. Abantu abali mu informal sector banafa abayimbi bavuddeyo naye fa abo obutali ne ku border okay. Tetulina mulamwa jendye bukuya abantu bange mbalwaniride nnyo kutaka abantu b'ekitumbi abantu b'ekalagala abantu b'ebitundu binja ule bukuya era kyekintadde ku mutino tino nze nava ku byokugaggawala nensigalira okutegeeza abantu ekituufu kyekiki kiki ekisaani ddaani gwe banyigiriza ensonga kijo simba kesire bukuya ensonga gyensinga okusimba kesira kwe kulaba nti abantu baffe tebagobaganya ku ttaka kwe bali waliwo abagagga basooka ne basibaziriizi bagalogobaganya abantu baffe lizi gyeziri bukuya gyeziri ku public land akati aba basooka bavanga mityana ne bagiwaffe ne basibaliizi bone badde emityana kati ttaka bwe lifuuse ery'ettunzi bavu emityana bakomawo ewaffe bukuya bagoba abantu ku ttaka kubanga abantu abe waffe balwawo okulabuka abagagga emityana ne balabuka ne bajja ne batugula ndi mutuuze we bukuya ndi we bukuya oyingiriramu otya mu nsonga ze bukuya ndi we bukuya banzaala bukuya bajja kunzika bukuya kati we sirwanira ttaka lye bukuya kinkwatako entaana yange osanga bali gisimula nibulwa kama yiti n'abaana bange batamanya bakitaabo bajja jjabwe yali ludda wa oyina okunyinyi ane yani abitaka mugwange ettaka lye tasobola kujjawo n'otwala ludda wa ettaka tebali situla ettaka bali bambi wandiko mbulira kasitan kujjako ekiwandiko ekikwata ku ttakeri mbamba zoliba sijja kulisitula naye ndibba mu biwandiko ettaka kinsobedde paka ettaka terigenda katonda yalituwa sijjukira yego yawachapa naye yalituwa fenda tweliye naye abagezigezi mbulira bone befula bananyiniriyo tuba tukuba tocho nsonga ezikudde mukwanga dala h2f ekibe mabega we nsonga ezo kitufu cheki kitufu dala kitufu cheki olomita kwezi Robinson abantu bebu kuya mwesimi nyo kuba ni kwezi kubanga buba si yeye kaso so kulaba omugaso gwettaka abantu bayo mulabe gaso gweta katemu sobode kugweyamba mudale kitufu cheki amawulire agenja uluge tuberako gaba manji nenga lero twagala okusimbesira ku mawulire matono tukutto olupapula lwabwe ino bwino yafumanga na kuzo omwezi 10 ninakuzo omwezi 10 omwezi gwe 12 lwali lwa mande mwaka guno gwe nyini gwe tukola ki tuzizira bwino na wandika mawulire manji yes oku byama bya Museveni nkaga mukage byomunda emizimu jankola nge mbuto nezigano okuvamu byonno naye ayina byatugamba eri kamukisa owa people power aleze katolu bwama simanyo katolu bwama bamulegadde naye katolu bwama yebane simanyi naye tunabiwulira naye mu mbeera yonna njagala okwesiba kugulire eriri ku peji yaffe eya ndiri ku peji namba meka peji namba musanvu egulire erigamba nti omulangira wasajja aleese obuzibu obutitimbe bwa sente ez'okusasula kasasa zigenda kuvaawa abaganda bebuuza bakwezi bebuuza naye mawulire gulilo likwatagana ku ki oluvannyuma lwa kooti ensukkulumu okw'ensala yaayo ng'enywezo bwannannyini bwa Dr. Bule Kasasa ku ttaka lye ery'emutungo
abaganda abenja urubavu deyo nebasa mengo kuninga ebabuli lewagendo kufo kutitimbe wensimbi ezo kulirida doktor okumufiriza no kumono nerevisera bino bidiride insala ya abalamuzi batano abakoti ensukuru mujeba wadde nga November 28 2019 nga abalamuzi bonna bakkanya nti nanyini taka lye mutungo omutufu atabusibwa busibwa ye doktari Bule Muhammad Kasasa Kasasa ensala eno abalamuzi bajiwadde musango gwa ofisa wa polisi Haji Asuman Mugenyi ne Dr. Kasasa ogubadde gumaze mukoti emyaka 14 nga Dr. Kasasa yali awabira Mugenyi okusalimbira kutakali wabula koti yagusaze ne kakasa nti Dr. Kasasa inanyini taka wabula nasabibwa obutasengula Mugenyi kubanga musenze ali mumateeka kyekyo egulire oliwulire ndiwulire ne we wasinga we wali echi news echikulu balo ya ba Dr. Kasasa bategeezeza njagala tugende wa lwaki mmengo etunkane Kasasa tugende lao mukatu kuba nagwo mtu mkuru wasaje Bwensimbi mu costs and damages zo bibigambo bya court court cost and damages olwokuono ni Dr. Kasasa ebisera nerinya lwaki mmenge tunka ne Kasasa awo nawo wakulu nnyo abakasasa balumiriza nti mmengo ekijitta zensimbi eziri mu buwumbi Kasasa zeyaino okufuna okuva mu government ngaguzize ettaka ngajiguziza itaka lye mutungu ekijitta ze sente no buwumbi obo government wegenda kulirira Kasasa mengo si institution ina institution mengo institution yes. Abe mengo bafuna ensawalo n'obutayagaliza Dr. Kasasa ne batandika okumulwana ne bagulawo n'emisango mu koti nga bagamba nti taka mute taka nti taka muteso w'okubiri yali talitunda nga kuwadde nga bali bafuna okuwabulibwa okuva mbalo ya abamanyi okuli ne Peter Mulira abagitegeeza nti Kasasa ye nanyini taka omutuufu bwatyo omukuba Kasasa bwe yagambye Kasasa agamba nti taka naligula mu Barclays Bank kati gye baita Absa ndoza akyusize erinnya Absa oluvannyuma lwa kampuni ya Lake View Properties okulisinga mu bank eyo erigiremu okununula kampuni eyo etaka yaligula ku Ssekabaka Muteesa ow'okubiri mu 1998 ne balisinga mu banka gye naligula oluvannyuma lw'emyaka 10 era nga aligula mu 1978 oluvannyuma lw'okuttibwa kuomu kubali ba director ba Lake View mugenzi Ben Kiwanuka kakati Buganda eri mukatu naye Buganda yagenda mu musango gu ngekimanyi didalanti ettaka lya Dr. Kasasa okitegeera otya era nze siinza kubuusabuusa nti Buganda newankubadde nange nz'omu kubagenda okuliwa ssente ezo nga Omuganda kubanga tetuyinza kukkiriza ate Buganda kugwa mukatu kubanga ffe ng'Abaganda era ffe tugenda okutoola ssente eziriwa naye Buganda yagenda nze nandyagadde nnyo omulangira wasajja ne banna abaagenda mu kkooti babenga bavunaanyizibwa butereevu ku bbanja lino bamanya byonna si Buganda si Buganda yonna naye omuntu mu bwomu yeetwala mu kintu kyamanyi obulungi nti lino ettaka lyagenda bavunaanibwe lwaki bwa ngenda kuz'omwezi 10 kantandike nga nkutegeera bulungi gwenga kwezi Omuganda yes. Alwanirira banno bemwakula n'abakuzaala yeah. Ebiseera ebyo nga lwetonda abakuzaali oyagala kulwanirira nsonga za ttaka yeah. Otandika otya okugamba nti nno gundi yababiyingiramu anti omulangira yagenda mu kkooti oluvannyuma lw'okuwabulibwa tulina nafuna amabaluwa mu kunoonyeza kwenkoze omanyi kuno neteekateeka agenda mu paliyamenti nti nja kubeera ku bukiiko obumu bwa paliyamenti nkiwulira bansindika okugenda okunoonyereza kati wano neteekateeka tinsobola ntya okukola okunoonyereza mu bukiiko obuna babuntumiddwa musingana bange munkole ya kerenda aha kakati sekerenda akati wano ntandise ne guno omusango kubanga munene nnyo mu ggwanga gye ku misango eminene gituyina mu ggwanga ngera kuza omwezi 10 omwezi ogwokutaano mwaka 2018 Ssekabaka Muteesa owokubiri yawa mwannyina Victoria Mpologoma omumbejja obuyinza okutunda ettaka lye
eri emutungo kiwandiko kiwandiko kikadde bulala iki kadde nakaga munana iki wandiko kino nakaga munana lwechafuluma akati iki wandiko kino chawa enkizo omumbeja Victoria Mpologoma okujja okutunda ettaka kakati nga abasajja abaganda babeni kiwanuka bakola kinene nnyo okuyambako era ndozo kirabo wano sa Edward Frederick Luangula Mutesa bwe yateka ko omukono na asayininga akati ebiwandiko bino mmenge ebirina ebimanyi bulungi nnyo kakati nojja waliwo ekiwandiko kino kyawandikibwa owekitiibwa Apollo Makubuya yali minisita w'enkuluze mu mwaka kansomeko wano mu mwaka 2005 ekiwandiko kino kyawandikibwa owekitiibwa Apollo Makubuya ng'akiwandikira omukungu akola mu ministry evunanyizibwa ku by'ettaka era yakola omulimu gw'okukyusa ettaka lino okulijja mu Lake View Properties okuliza mu linnya lya Dr. Kasasa kakati omukulu ono bamuyitanga Kulumba Kingi kakati Kulumba Kingi kati ono amugatino nze minister wa Buganda kakati nga yanze mvunanyizibwa ku by'enkuluze njagala okumanya history akwata ku ttaka lya Ssekabaka Mutesa eri owokubiri era ompe n'amagezi gonna ku kiki ky'omanyi ku ttaka lino nasanyuka ng'okikoze nze Apollo Makubuya yene baluwa kakati Kulumba Kingi addamu ebbaluwa ya minister Apollo Makubuya amuddamu amusabye Apollo Makubuya amusabye okutegeera kakati Kulumba Kingi addamu ebbaluwa eno agiddamu minisita Apollo Makubuya avunanyizibwa ku nkuluze ya Buganda amuddamu kakati amugamba nti nno nti ngajuliza ebbaluwa giwandika nga z'omwezi 15 August 2022 muwasabira okumanya kw'ebikwata ku ttaka lya Ssekabaka Mutesa njagala okuddamu bwe nti nno ndi musanyufu nnyo okuba nti nno nze kennyini nze nakyusa ettaka eryo okulijja mu mannya gambeddikiti nti ettaka lino lyawugulwa Benedicto Kiwanuka ne banna ba Lake View Properties kakati nga oluvannyuma lwa n'alinnya Mpologoma okufuna powers of attorney okukyusa ettaka lino nze kennyini nze nalikyusa okulijja mu mannya ga Ssekabaka Sir Edward Mutesa okulizza mu mannya ga Benjamin Kintu Kwemalamala omusuubuzi w'e Buddu owuna addamu n'agamba nti nno nzijjukira bulungi nti ettaka lino nalikyusa ne ndijja mu musajja w'e Masaka Buddu kawunti Pakyesa omulaba wano n'amubuulira byonna n'agamba nti nno nti nzijjukira bulungi nnyo nti nno era ettaka lino bwe kyazuulibwa nti nno nali nkikyusizza Apollo Milton Obote ne limubibugwa mu matu kata nzite yali munyivu kubanga bano bambi bali balwanira Ssekabaka Mutesa kubanga nga kabaka wa Buganda afune ensimbi ezinamuyamba okweyambisa eri ebweru w'eggwanga kakati Apollo Makubuya n'amanya ensonga eno nti ddala ettaka bali baliyira buyino kakati ne bagenda wakulira ebintu by'abafu oyagala kututegeeza nti eyakyeyingizaamu aina kuvunaanibwa nga ye kubanga bagenda mu kooti byaliwo bagenda mu kooti nga bakimanyi nti ddala ettaka lya Kasasa ninga baagala kuli kumpanya bukumpanya amazima gajja kusigala nga mazima anyiganyiige naye amazima galitufuula abaki ab'eddembe amazima ogaleese mu biwandiiko saagala kuleeta byakwogera bwogezi kakati bwe bagenda mu kooti bwe bagenda ewakulira ebintu by'abafu administrator general ne baga nti nno twagala kuwabira Kasasa yatwala ettaka administrator general baga nti ettaka eryo lya Kasasa ne habaga nti kandite ebintu byonna eby'obugagga bya Ssekabaka Mutesa tulabe oba mweriri n'agenda n'aleeta ebyobugagga bya Ssekabaka Mutesa olukalala ng'ayambibwako kooti ya Uganda enkulu kubanga yalina omuwa olukusa temuliimu ettaka ly'emutungo teririmu mu by'obugagga bya Ssekabaka Sir Edward Mutesa njagala kutegeera ate abaawa bali balowooza ki ebiwandiko ebyo kakati olaba ebiwandiko kakati ngenda mbiwandiko kakati olaba nibateekako na buli kimu kyonna na Mutebi assistant administrator general yakola ku nsonga eyo abawadde ebyobugagga bya Mutesa ettaka ly'emutungo teririyemu yalitunda mulamu
Mpulida. Kakati wetu vwao. Naba nebamu nyiki. Na nebamu nganti ya fetu wakala kudenda kuwaba. Wato ya gala fetu wakala kuwela. Naba wapa wazovu Antoni. Uyo administrator jeno. Naba kati na yomu sangu mekupa singanga. Nze wange temuda. Wapa wazovu Antoni chichi. Yaba wa obuyinzo kugendo kuwaba umu sangu. Nchitegera. Nga jeta bulimu. Kakati. Bwagendo kwa nakati bwagulibwa singa temudda era iyo bukadde no bukadde kwa silingisi obugendo okulirirwa iyo tagenda kutola ku sente ne aba wadde mugende mba wadde kiwandiko kino ngati muli kiraba muki mwagala lopera mugende ne eno temudda ewange temudda mpulira akati nebagenda nebawaba akati ibwo buno obuyinza bwe yabawa yabuwa omumbe jadros nastro ne prince david chintu wasaje bagenda mu koti chovala tinganti baba kuba kulira bibaba bakwata mu nsawo zaabwe baliire Dr. Kasasa so si muganda otuse kukinyusi fwe buganda nga muganda tetugenda kuliwa sente zino nga abantu bali bamanyi ddala kitufu ettaka sekabaka yali kali koze eki alitunze kakati na kakati oluvannyuma lw'okukizuula ebintu administrator jeno omusango yaguvwamu naguvwamu yena agamba nti aguvuddemu bwe yaguvwamu musalu musene nawa ensala ye ngagobo musango guno oluvannyuma lw'okukizuula nti no administrator jeno yali avunaniza ku nsonga z'abafu abivuddemu eno ye ruling ya musalu musene okugobo musango kyali kitegeeza ki nti no musango mufu temulinsa temulinsa ngugobye kitegeeza ki eri abagulopye ne gobalopye bakitegeera kubanga nabo bali bakimanyi nti musango mufu kitegeeza ki eri abagulopye ne gobalopye aha musalu musene yagugoba bwaite miezi 3 bando baduka zambo ne bamugamba akati atebi kibi musalu musene na agukomyawo imagine omusango wako ruling okuguyita kiba tekikula makuru yandi baddagu sindika mu koti ejulirwamu so sigama nti wadde nsala ato musango gukomyewo ekyo kikyamu mu mateeka tekiriyo mpulira kakati awate kokuba nti waliwo ekyawanyisiganya mu mikono akikola mu namateeka akikola mu namateeka akikola nga akimanyi kimenya mateeka akikoze saaki bwagazi kuguki kicheki ekyawaliriza president Museveni okukumba kuva constitutional square ogende kololo kyekyaliwo mu musango kintu kidogo kakati tugenda mu maaso njagala nkuletere buyino omuganda ali eyo abadde alimu okubuusabuusa konna ategeere kakati Benjamin Kintu Kwemalamala bwe yagula beti Victoria Mpologoma bwe yafuna powers of attorney okutunda ettaka la Ssekabaka Muteesa okulibuza Benjamin Kintu Kwemalamala yatunda ettaka lingi omusuubuzi yatunda ettaka lingi lino lyonna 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 lyolaba liyoraba lino eddala baliguza Uganda Commercial Bank Richard Munyeneza bona bagule ttaka niba nabagenda okuwaba balobola muri akasasa lyokabuli olaba akali kamaka akagurini lili akasasa yekago bawabira okay oli yatunda yatunda bingi yatunda bingi balobola mwani kasasa buli awali lya kasasa kasasa libawa abawola bogo abo akaziro we wali lya kasasa lene lili lyo nalyo nalyo na bali tunda bwe mbatenzo meguli liliga nti obusungu je babujjo kuwaba kwe kubanti government ibadde ina akasente kegendo kuwa kasasa bwe bamalo kutwala nyumba ya kasasa ye mutungu ku shilingi 10 olwachi olwa shilingi za Uganda dola lwa pound olwa Uganda shilingi 10 oluta chagula na olwechi nusu olwechi nusu kino balowooza nti bajjagira ne mutungu babe ettaka lya kasasa nga baga nti kasasa akaddiye bwe banaalwa mu kkooti nga bamulimbalimba emyaka mingi kasasa ajja kufa basobole okutwala ettaka lino kubanga eno institution atoli kasasa muntu bajja kuba kutegeragana n'abaana bagaba n'ettaka basobole okufuna ku sente gavumenti zegenda okubawa n'ekyo mukiso mulungi kasasa akyali mulamu niwankubadde nga abadde mulwadde nga yeetaga sente okutunda ku ttaka lino kino kyekituufu kiri mu nsonga ekyetawandiikiddwa wali oli mu kujjayo ddala ekituufu kyekye abaganda gye muli mwenna muyina okutegeera tuve mu by'okukkitiza okulwana entalo ze tutamanyi naye tumanye ekituufu bwe banaava ku ttaka lya kasasa enkya bagenda kutwala liryo kwezi oli muganda n'obutakataka ebipapula wabijjewo ebipapula bino birimu akayivu ye Bungereza kasite kiwandiko kiweze myaka 30 mwogenda mwaka yivu Bungereza okkirizibwa okufuna document sizino era nzifuna bufunyi nina muntu wange gwe nsindikira mail lazi mpereza ngero mubaka uyo mubaka yetekateka kakati njagala nyogere abana basabira kusukari akaruba kasabira kusukari akasabira kubikopo bya plastic yes. Buino nzendeta buino kubanga ye buino mulina akati ezinoze transfer Victoria Mpologoma
yawandika nga akola transfer okuzijja mu manya ga Ssekabaka Muteesa okuzza mu manya ga Benjamin Kintu Kwemala Amala. Bwe baava mu manya ga Benjamin Kintu Kwemala Amala ne badda mu Lake View. Mpulira. Gye byagenda. Kati ezino the transfers ezaakolebwa. Lake View kasasa agula mu bank raise. Naye abakulu bano tebawabirako. Lake View. Tebawa abirako baluganda bakwe malamala. Era bwawulira tino omugangira wasa debaga na makachiko kaba mugemere ile. Na gama tino omugenzi Ben Kiwanuka babbe taka lya kitange. Maulis kaji muki wanuka na avayo. Na gati nyenda kuwa bila mu koti kitange ya badde taka. Wale ulirenga bamunyega. Sijulira. Bali kukasasa musajja watu omukadde. Go babako de nyumba ye buziga. Go ba kunusuru 10 go baagala babeko ne nyumba ye ne taka lye. Eriye mutungo banange ebintu bingi kamalize nakantu kano kamu kamalize nakantu kano kamu monitor yafuruma ku Sunday mwaka gwe 2025 yafungena ku January ngena kuzo mwezi munana 2026 yafurumiramu egwe ligant no Kabaka Shoes government for 192 billion shillings ngabaga manti etakali mutungo telicha asobola kudda baga la government balirire obumbi 192 mejukire bate bafailinga musango guno mu koti baga manti bagala kasasa abalirire obumbi wa Uganda 2026 era ne bakutwala ko ne mu family court ne gugoba ne ganti ogwo musango abya taka muzeyo muzeyi lite mutusawanya neka kati ate bwe bawa bila government bagisaba obumbi wa Uganda 192 ekitegeze taka lyagwa katale iyo bagala abaliro buhumbi 2056 government bagali bawe 192 lyagwa katale mpolira mujja kunkomyawo mulundi omulala ati tulabye tunatambula dala ekitufu cheki tubadde tutulideo mzee manja bwino kumeza kitufu tukitegede Dr. Kasasa kati wakulirirwa kweza agamba anti Uganda teina kulirira abantu aba abakyeyingiza mu ebiwandiiko bino ye byafunye bo basobola okubifuna be balina okuliyirira abeera muzeimayanja yabeera mu studio webale nyo kujja n'otuwa bwino abantu bebukuya bakulabirenga ddala ate beesiimi nemukulu luswata jakawempe anti saawa eno mukulu luswata wawa nekawempe kasoke mba tuse kubaka kwa Christmas meya wa mwada kwa mwita Luswata Albert abawereza obubaka bwenda ku nkulu muvuge bulungi temunywa atene muvuga atera muvuge bulungi mayi wali atomera nga teyanywa mpola nywa na yeto uta buusi ku TV ya Msumba Gastiniga yenze Salongo Kanga Kapita abadde Kasaga ku kamera sako ne Rugani Rich Ntale mubere bulungi mweraba.